Bagamba nti okutambula kulaba, naye Uganda nsi ngagga erimu ebyewuunyisa ntoko by'omanyi ne by'obadde tonnazuula. Omuzungu kyava agituuma ekkula lya Afrika. Bw'ofuna omukisa n'otuukako mu kitundu ky'e Karamoja, abangi gye beevu mu musana ppereketya n'oluusi ogubabuza otulo, so nga n'abandi baddukira eno mu kibuga nti bafune ekyokulya. Eno bw'otuukayo munnange osamaalirira, anti buli w'okuba eriiso wakwewuunyisa. Mu bitundu bingi obeera kuno ng'olengera ebiri gye twanywa amazzi jjuuzi mu kifo ekyetadde obulungi ddala omuli obusozi obwa nnamunigina obwesimbye wano na wali. Awangi olengerayo amayinja ageeseresa obulungi ddala nga gano muli owulira nga agakuyita ogatuukeko gakumaleko ekiwuubaalo, gakwerabiza ebyo ebiri gye wavudde ewatakuwa mirembe. Wano okumpi bwe wabaawo ekisozisozi ekyaggagazi ekitudde mu bwaguuga bw'ekibangirizi, eri ku njegoyego zaakyo olengerayo ensozi endala nazo ezikulinze ozituukeko. Mu biwonko by'osanga mu kitundu kino osangamu ebibira n'emiti oluusi ebyesudde olumaggamagga, nga bino byewuunyisa okubisanga mu kifo ekikalu okutuuka wano, nga mu byo olabamu amaanyi g'omutonzi eyakola ekitundu kino n'akirungiyo kamala. Wano ku Bukedde TV tusazeewo okugikulambuza okuva ku nsalo okutuuka ku nsalo mu ggulire lye tutuumye Uganda Zaabu.